sibuka bafanana so bote beikweka mu nsonge katinga irane bwe bajja okuteesa okukola emikago babuuza gwe ajja oleta kyenkana ki olyoko tusabe bwekiti mu government yaffe so omuwendo gwabwe bamanyi okugukozesa obulungi amawanga gaabwe mu byobufuzi bamanyi okugakozesa obulungi nga twesigama ku mawango bakabira zaabwe amanyi gazo Ruto ne William Ruto ne Odinga ni aina mixe mnyi singa twesigama ku kabirezo kakati okusomoze bwokuliwo teri gwanga limu lisobola kuwangula kulonda kwa Kenya abachukuyu bwetubadde tuogera wali bo bagatana aba embo na aba meru bakole ebitundu nga 25 ku buli 10 ebyabantu era ne tukulaga nti mu lulu baina milioni ezisoba munya okusinzira ku bali ku register of course population tekitegeza nti yali ku register waliwo disparity katono bantu basobola obute wandisa mbya kulonda kakati nebo bana abachukuyuboka tebasobola kuwangula mweta ago kubanga mukoze emikago so kakati egwange lyo kubiri mbunene e Kenya lya baluhya nebo zibwe bali nanti tebalondanga ko nga block ndibo bayina candidate bobu likalulu bagabanya era kye kibakoseza mu government zone ezizeze bawo kati oyina abajalu abakale enjini abakamba na abachukuyu kino be bakisoma ne bakiyiga obulungi era kibagasiza bobu likulonda tukuwalonda nga block nebo baba bakugwa ne babera ko omunga bamuwadde kitole kati akalune bwe kagwa oli awangu dabayita kubaba ategeera omulamu agwa bwa manyino okumanya nti bwe ntukirira lugonvu mbamba funye kati aba luya ya debanji ba kubiri mbunene naye ole mu okutegeera ngende wa mudavadi ngende wa wetangula ngende wa wiki lifo para nya buli omanyi na amanyi ge naye buli omunga akute kubo lidie okay. So kakati akaluke Kenya emikago je gisobolo kagusa obulungi ekyamazima singa kinyata ya sigara ku William Ruto bwogata abachukuyu n'abakalenji wandibadde wetagayo obululu butonotono okubanga kiwedde kati ekyasinze okutabula akalulu kano yekinyata okuva ku Ruto kati bwe yamuvudde ko kitegeeza nti yadde Ruto alina amaanyi mu Central Kenya ne wini ye ekenderako kubanga nona agalina agalina iragenda kufuna yo nababaka abatonotono Ruto jamu sinza ababaka mbachukuyu na yina yajja kufuna yo abatonotono so kakati kino kye kikomplicate nza akalulu kano nola anti newe tutukidde olwalero okyala banga kali muntu ku muntu abotunulira wano Raila Odinga bakulaga nti ali mu bitundu 5 no bitundu 5 mu 3 ku buli 10 William Ruto ali mu bitundu 8 bitundu 9 7 ku buli 10 of which ndi wabatu najaganya tojaganya olwo William Ruto okuwangula te kiyokole mawele obululu giri mitwala 3 oli ali ku mitwala 2 mu 9 Ruto okuwangula te kiyokole mawulire kubonna kikola amawulire tewali we kitajja kolera mawulire aine mixa minjo okuwangula Ruto buli omu akyalina omukisa gw'okuwangula akalulu kano kwa aba babiri singa William Ruto ate ne bwaba takawangudde okyasuubirayo petition ekyagenda mu kooti ya nsokolomu kati okusomoze bwero okulala okuliwo kalulu kano nti wabaddewo omuzungu kyayita logistical challenges tugeze ebikozesebwa nebirwawo okutuuka kimuzi kits nezigaana okukola transmission y'obululu okuva ku polling station okutuuka ku tally center netatambula ku speed kwetambulidde kakati munyinyonyola osobola ganti yo logistical challenge ne mu mateeka logistical challenge esobola okubeera election offense okay wano bobira olabange ekyangu ne bwoba gw'okitegeera esobola okubeera okumenya kw'etteeka nti waliyo abantu bemu gyeko omukisa gwabwe okulonda bwe mama atandise saawa 7 waliwo awo abataalonze olw'enteekateeka zamu so kati byonna bikyasoboka tunuulira nga bamaze okulangirira Raila Odinga myaka 7 mu 7